Mwebati amukubazanyi abayiti omutimu ya gwanga the Shikrens walabisa mkutendekebwa okubadde kudamwe kamocha na beto ekene mpakaze chikubuchensi yonna zina indi South Africa ni wamukubadde abazanyi beyongedde ko bungi kubayitibwa muendo teguna gwayo era kino amyuko mutendesi wa timu ya gwanga sala na muddu kimutusiza okuwa okulabula turn up ebadde nnunju olw'ensonga nti twayita abantu abiri mu musanvu then tusobodde okufuna ka abantu abiri mu bana so turn up tebadde mbi na ata reporting ku nkomerero ya wiki eno tetumusuubira kubanga ajja kubeera naffe deadline eri Friday gwakwate kyoli shu oba Friday neebeera idi oba CED nenga deadline twa tusazewo Friday ata reporting ngo yotuba tumusibudde onatangazize ku bazanyi abalabiseeko mu kutendekebwa ku bibakoze olwaleero era nga bimusanyusiza newankubadde banatuuka ku mutindo gwayagala badde twagala tutestinge fitness y'abazanyi wadde babadde bakola mu club zaabwe naye twagala kulaba fitness yaabwe eyimiridde etya Kapiteni wa timu y'eggwanga Peaceful Scovia ategeezezza nti ono bamwetaaga mu bwangu nga timu y'eggwanga tennagenda mpaka z'ekikopo ky'ensi yonna asobole kwatagana ne banne. Tubadde twagala this time around twagala bw'abanga ze atujoyininge nga at least wabulayo omwezi nga gumu asobole okukoordinatinga ne banne. Bo abamu ku bazanyi abayitibwa nga guno gwe mulundi gwabwe ogusookedde ddala okuzannya ne timu y'eggwanga balaze obumalirivu okulaba nga batuusa eggwanga ku buwanguzi. Yeah, I'll do all my best. Nsigalenga nkolera timu y'eggwanga yange. Kola nyo nange training ndabe nti nange nsobola fittinga mu abo abasobola ogenda. Yavuddeko omuteebi wa Shikrens Stella Oyera yategeeza nga bwe yali afunye obuvune e Bulaaya yazanyira ogw'ensimbi wabula nga kati abali mu kutendekebwa bagenda kulwana okulaba nga batwala ennamba eno. James Manja, Leta TV, Amasukuru.